Ono omusuubuzi yabadde yakayimbulwa kakalu k'ekkooti ate tafuuyiridde mu kabenje. Umaru Ssembwa, bannange abantu muloga. Omuntu agamba mukomera bw'anaavaayo tajja kusimatuka. Baabadde baakamuyimbula ako akabenje akakagwawo kadde kawusa. Omwami oyo afiiriddemu. Kitalo, kitalo. Taata wammwe, boyfriend wammwe, bannange eno miranga myereere. Kyokka abadde baakamuyimbula kakalu ka kkooti. Bakuyimbula kakalu ka kkooti ddiya. Omuntu n'agamba bw'onaavaayo tojja kusimatuka. Bannaye nga bitalo. Ffe bannamwandu bannaye tuli bubi. Kitalo nnyo, kitalo ddala eri famire ya Umar Ssembwa. Bambi abadde alwanirira nnyo abakadaama abasuubuzi wali ku TikTok, mwenna abasinga mumumanyi. Olunaku olwaleero Sanyu yaliko omukyala owa Tamale Emirundi, Tisimbwi yaliko, wabula abadde omu ku bakyala ba Tamale Emirundi, naye avuddeyo asaba buyambi. Kwezi ayina byamwogeddeko byenkuleetedde mu maaso awo, ogenda kuba nga naawe obinyonyoka nga beera enkola yaffe. Akavidiyo mu mutima omulungi mbadde nsaba okampereka like menga kasotambula katukire bonna abanjagadde kumanya kweno information, naddala famire yani ya Tamale Emirundi Senior. Olunaku olwaleero Kwezi avuddeyo naye asiibyamu nagamba nti omukyala gwe mwali muwulira nga Tamale Emirundi Senior ng'agamba nti alina omukyala w'e Kabalagala, yoyo omukyala gwe mulaba ku screen yammwe essaawa zino ng'alina oyo omwana amanyikiddwa nga Sanyu. Omukyala oyo mbu yali kale babadde tebanamukolera nyumba oba eri permanent, wabula naye nga Tamale Mirundi Senior ng'amwagala nnyo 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 nnyo. Ebirala byonna Kwezi agenda kunyonyola mu maaso awo, kunguzi sagala biyingiriramu nnyo, naye nga kyolina okumanya essaawa zino nno yeetaaga ki obuyambi. Naye oba weejjukira bulungi, waliwo Maama Junior kye yayisawo n'agamba nti nobanga omanyi olina omwana omuto akulemeredde nga mbadde mwana wa Tamale Mirundi Senior, osobola omuleeta wano ekyengera ne tukola ki ne tumulabirira. Naye njagala osooka obirabe ombulire endowooza yo mu comment section. Eyaleese omwana mu kyaki? Ani? Sanyu? Sanyu. Esanyu mumanyi. Kati tuwa information ku Sanyu eyasoose. Sanyu nze mumanyi, era abadde alina omwana. Omwana waani? Tamale Emirundi abadde agamba omwana wuwe. Sanyu abadde tajjaawo ku Joystar? Abadde ajjawo ku Joystar ne kabiya n'akanywa, n'akasente ne bakamuwa n'agenda. Gwe ki kyomanyi ku Sanyu ali ku Kwezi Media Group ne Megatron? Ayagala okumanya omukyalo ono owokusatu. Mbadde ntambula nnyo ne mukulu Tamale Emirundi, era nga Sanyu akuba amasimu. Ye mukyala abadde asinga okutawaanya Tamale Emirundi mu kusaba ssente. Anti alina omwana we. Naye bw'abeera omwana ssente abadde asaba nnyingi. Waliwo lwe yagenda Tamale Mirundi, yafuna akasente okuva ewa Salim Saleh, kaali kawerako. Sanyu n'amusumbu okukakana ng'amugyeko obukadde 36. Like 36? 36. Naye ani abadde abeera e Kabalagala? Tewali, Sanyu yali abeera e Kabalagala. Ekitegeeza naye yali mukyala. Sanyu tabadde namaka matongole nti gaagano gazimbibwa. Sanyu abadde n'amaka mapangise. Era Tamale Emirundi juzi Sanyu yakubira Tamale Emirundi nti bagenda musuulira ebintu ebweru, landlord abanja simanyi obukadde 9. Tamale Emirundi aga nti nze omukazi ne gyasula simanyiyo. Nina olunaku nali awo ku Joystar nga ntudde, Sanyu najja, era yamalawo olunaku lulamba. Ng'alinda Tamale. Ng'alinda muzeeyi. Ndamulaba bwe nti ng'ali awo, alina ne lwe yajja ne bavawo bubi oba ne muzeeyi. Anti ng'ayagala nnyo ssente Sanyu, bannange. Sanyu abadde ayagala nnyo ssente, sigaana ffena tuzaagala, naye abadde amuteeka nnyo ku nninga ku bintu ebyekiralu. Waliwo lwe yamulimba mbu alinnya ennyonyi agenze kusuubula bweru. Abantu abali eyo tebakirabe nga alwanyisa Sanyu? Si kumulwanyisa, naye ge twogera ge mazima. Sanyu tumumanyi alina omwana wa Tamale ogwo. Omwana wuuno yono omuwala omunenenene eyabadde kozi bakubye ekifaananyi nga Kino bagamba ekiwala nti ekito. Omukyala wa Lakizare. Kino. Namwandu wa Lakizare. Kyekino ekyalo? Aa, kiri kyeru. Kiri kyeru. Ngenda wekiri wano. Simanyi, tebabataddemu abaana. Kati Bukedde yabadde etegeeza ki? Bano bemmanyi. Ataliiwo wano Sanyu yabadde Mukali akatabo mwabali. Mwali. Yabadde ayambadde gomesi, yabadde eba ya maroon, yabadde bweti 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 bweti. Ekyabadde kyambadde gomesi? Aa, kiri kyabadde kyambadde black. Kati Sanyu yabadde ayambadde gomesi ng'ali ku malaalo, ng'ayambadde ng'ataddeko ebiwaani. Bannange, nga mukambwe nnyo. Nga ye yaka mu kkanisa. Anti wali otuuza abantu. Nze nali nyingiza abantu nga nze mbatuuza. Sanyu yayaka batuka bayita bannamwandu, oli agenze Mama Junior n'agenda. Mama Junior yali tasobola kwogera nga bambi yakaabye nnyo. Mbeera gyeyayitamu, ne Sanyu n'ayingirawo. Ne John wagamba mbu tamanyi Sanyu. John yagambye tamumanyi. John ye yagambye nti aa mwami Sali yagambye. Tamumanyi. Mukulu wa Tamale Mirundi yagambye. Ne kati gw'ogamba? Nze Sanyu mumanyi bulungi nnyo. Wani? Wa Tamale. Kati ndowooza gugibwako adiithi kuba oli abadde muntu. Sanyu abadde ajja nga wendi. Tamale Mirundi nga bw'omumanyi bwe badde beereega ne beereega. Bo babadde beereega ebikya naye ne Sanyu abadde tagenda. Ng'azaagala. Alina engatto z'ayambala n'agira bw'ati. N'ayingirawo ng'owakabi. Ebya Weasel Manizo wamu ne Nobert Events bikutte wansi ne waggulu paka ne SFC bwenjogera sawa ziri eno yamazira kubanga ebiyingiramu nga Robert Events yagamba nti no empizi bamukubye tebandizimukubye kozi ebyaddala yayamba ani yayamba Weasel. Nga gwe omulabi Wonder Boy Jujo oba YouTube oba gwe alaba videos ku YouTube kiki kyolowooza ku zino ensonga? Robert okumukuba empi abadde akigwanira oba nedda? Njagala kuplayingirikana ka video kagenda okukakasiza ddala nti no ebyaddala Nobert abadde agwanira empi. Soko birabe emale onkomewo n'ebirala. Kati Weasel ye twawulidde side ye ne Nobert Events naye ava kwogera side ye, naye ebya Nobert tebikwatagana kubanga Nobert ensonga gy'awa mbu ate mukyala wa Weasel yasibanga enjala za 500,000 mbu yayambalanga engoye ez'ebbeeyi. Ne neebuuza Nobert Events obwo obulamu bwa Weasel ne mukyala we oba famire ye bukwatirako wa? N'ekirala mukyala wa Weasel waba asiba enviiri zakakadde enjala za 500,000 obwo obulamu kuva dda abadde ng'abubeeramu, bwe bulamu abayimbi bwe batambuliramu. Kati ne simanya ki ekiri awo wakati webanga stunt, kuba nawulidde oba Acidic Vokoz oba Nobert yagenda omutegeka, webanga stunt wegendereze kuba ate kiyinza okuttira brand yo, kuba ne Weasel waavaayo nakkuba oluyi olwa ssente nga mwakola agreement ey'okubeera nga mutegese ekivulu, ate nga ye wali otegeka omuyimbi ono ani Ray G, era wavaayo n'ocomplaininga mbwe MTN tekoze bweti tuyina endagaano biki. Kyogamba show gye wategeka ne Weasel temwali mu ndagaano, tewaliwo agreement yonna. Waba acomplaininga nti tewamuwa ssente, so eyinza obba nga stunt yakutegeka muyimbi mulala naye ate kiba kikuttira. Okitegedde muganda wange? Ate n'ekirala we baba nga baganda ba Weasel tebakimanyiiko, wandibadde oli careful kubanga ate oyinza okukijjamu ekyokya, kuba abasinga mu kkuba bo bakuba Mayanja family, tebakuba Weasel ye nga ye, ate n'abalala abakuba bo kwegamba biwanvu. Naye Nobert weegendereze, stunt eyo eyinza mwagibaze bubi. Kale webanga si stunt weegendereze, Mayanja family si nnyangu, kyenyinza okukugamba, ate teri agirwana n'awona. Naye webanga stunt ne brand yo.